Tolina byeza kunnyonnyola kati kikyogenda okuŋŋamba kyekitaala. Abasajja bankutte, bankuba, simanga baŋŋamba simambe ku mulimi, simanga biki kati waŋŋambako nti n'olina abantu abali awo balina okwegendereza obutabeera naawe. Ekimalina bulumi bw'olimu bungi. Genda anti by'oŋŋamba bitegedde kati genda leka nkole ekisoboka we naatereera nga sikyalina bulumi bwonna tunaddamu okwogera. Akati ogenda kuba onnyongeramu bulumi. Emikono gino gy'olaba nze ginnuma, abasajja bankubyekubye, ndi wano n'eŋŋanga yazza omusango okusalawo okubeera kukwagala. Kati sina kye nsobola kugamba kisinga awo genda. Kale nzikiriza kujjanjabamu ekiro kimu kyokka. Ate ngenda kuwonera kiro kimu. Tomanya nga bwe naaviirawo ojja kuba oteredde. Naakunnyonnyoddemuko n'ebyo ebimu ebyabaddewo. Bwekuba kunnyonnyola yingira ogeze onnimbe wadde ndi mulwadde nja kufuba ndabe nange kye nkukola. Yingira. Muganda wange nansanyusa okulaba. Ndaba kuki munnange? Ndabirawa nayenze obaddeeyo nkusuulira omutima neŋŋamba baaba wange omu bw'ati. Nsanyusa okulaba kakano munnange kaliwo wano tutuulireko wano. Nansanyusa ennyo era n'akatwe kannuma nange leka nkakyuseemuko ensingo bannange. Nansanyusa ennyo munnange. naye ng'oli bulungi. Ndi bulungi kaliwo wano eradde nansanyusa ennyo. Muli mutyeka bw'obaddeeyo neŋŋamba kansuulira mukulu wange omutima nti naawe nkumanyi bulungi embeera gy'oli. nange neeyanzege abato balungi ate omukulu naye mulungi bwe bulungi. pozzi mweno Tetulina ttabu bwe tutyera embeera nga mulamu bw'ogimanyi. mulungi. Talina buzibu bw'obaddeeyo muto wange Addeyo ne nkusuulira omwoyo. ogunsuulidde. Neŋŋamba mukulu wange baaba ng'obunyeebonye ekimala. Muganda wange natuuka ebintu ebisinga nensigala biraba. Gwalabirira amaka, gwasomesa abaana, buli kimu kiyimiriddeku. Nze mbadde nina ekirowoozo kyennina. Wanyise Nze nno mbadde nnyindako mu kibuga eno. Mulamu. Bannaayi nga nsanyusa okulaba. Kale mulamu. Mukyala naawuulira. Abagenyi n'obaleeta n'obatuusa bweru. abadde agenda mangu ate nga Mbadde era naakatuuka mulamu. Nsanyusa ennyo okulaba. Kale mulamu. Banne weebalo twetikkira. Mbadde Nga tusiimye ennyo munnaaye. Kale ssebo. Tweyanzeege. Kakati mukyala, kamala ogendako mu sitenseri eno. Oba mukyala naakusangawo. Nze nno ŋŋenda mulamu. Mukyala olimba kamala okuva eno. Ate njagala nkusangewo ate mbeeko bye nkuleetera nga mukyala wange. Kale kanzije mukyala. Akati kye mbadde ngamba baaba okimanyi obunyeebonye ekimala. muganda wange ebisinga nasigala biraba bulabi. Nze mbeera n'ennaku n'enkwata naye nga omusajja awuuba bw'ebimpali bwati. Naamukolera ki munnange? Naye mbadde nina ekirowoozo kyenze nakyo. Simanyi oba onaakigula. Kiriwo muganda wange. Mbadde njala nakufunidde gundi nakufunidde ettaka eyo. Nze ngenda oddisasula. Tupangise ofune w'olimira emmere. Mwana wa maama. Wejje mweno embeera. Omanyi kyonkoledde? Omanyi kyonkoledde? Ettaka liri ludda wa? Tugenda gendayo. Kubuulire muganda wange. Tomanyi kyonkoledde. Tugendeyo kati. Tujja gendayo nja kutwalayo. Neeyanziza nnyo neeyanza. Tomanyi kyonkoledde. Tomanyi embeera gy'onzigyemu. Gwe ky'oba omanya teri kitaggwa. Bigenda kuggwa.
tekikyakuluma nnyo. Ekiro kibi naye engeri gyonzijanjabye. Nakugambye. Naye kati tetulaba. Omanyi waliwo ebintu ebijjawo n'owulira obusungu. Kati lwaki okkiriza abantu batu olwembirowoozaako mpulira obusungu sikuli ate nga saaliragadde Nagambye. akasajja ne kabiira awo ne kamanyiira ddala kamanyiira. Nagambye ebyo byesonyiwa byawedde. Ekyo bwomanyi. Njoze wanjozera kuba munaye sina kyakola. Manyi kyenzudde buli lw'obeera nga kyakatoli kumpi wano ng'oli eyo abayaaye bwe bakulaba baba balowooza nti no bakulinako nnyo obuvunaanyizibwa. Kati badde birina ekiteeso. Wali oteesa kisa. Olaba otya okutandika nakati okutandika nakati kati n'obeera nga bwe wengenda akuleka wano era nga nkusanga kati nga abayaayi baabo tebakyalina gye bakujja kwefasa otandika kubeera nga balowooza nti era oli waabwe era biki oba nga ddala ddala okakasa nti no oyagala nze sibbo olaba otya otandika ddala wano mu kaseera kati nzikasitokkiriza bwatu mu kaseera kati nnyo nda nakola ku nteekateeka tukyaliwo awo kati tulabe tekisoboka. Just engeri gy'okireeseemu yeesesezza kati nga lwaki tongamba bugambe nti molo nesigalira ddala ngenda weetolola ne weetolola. Nze sisobola kugaana kuba bobo nkwagala kati olaba mukwana nze n'okukakasa nti biri byonna nabivuddeko nze ekyokusigala wano sikirinaako buzibu. Okakasa naye tobanga wazi okimanyi terina kigamba. Nedda nze naze sikimanyi ng'okakasa otya nti nno nazze neetegese. Ate kati olaba eggulu we wajjidde azosera ensigala awo ku mulyango nkutunuulira oyingira nga ndabye ensawo gy'oweese nga nnene enzibu ne ngamba oba ondeeteddemu byakulya. Sebeera nageza okulaba nga mulimu ngweye mulimu biki ne mmanya kati akazigo olabika okalese kagalu kagalu. Kati lwaki tewakimbuuzizza ejjo eggulu yo lyose n'oyogera ku kazigo manyi nti nalese naye ebimu nabireseemu nze nakalese nakagule nazizzaawo buuza nenziruka nga njagala kulaba ku bobi wange nga mulwadde. Naye kati kyetujja okukola walese tosibyewo nalese waggule naye awamu tewali nnyo babbi kuba era wali mu maaso landirodi wammwe ndaba abeerawo. Kati kyetujja okukola kati ensawo eyo ogenda sooka ogiteeka eri mu kiseeri eri ku kisenge kyaffe kati awo tubeerenga awo nga buli kimu mmanyi kati kiri obanza abagiteera nayo. Kati olaba ensawo eyo okubeera awo naddala nga ngenda kudduka nzirayo njagala dde ebeera eno munda n'engoye tuzigatte wamu n'ezange awo kakase bulungi nti kati oli wange kuba kati olaba njagala mu kaseera kati nnyo maama ewaka nabbanja atandika okubuulira ku nteekateeka nti ewakaawe muwala we agenda kuleetawo omukolo ogutalabwangako. Bobo kikakasa bannaaye olowooza bulijjo onkolerera ki tivina ebintu bibyo nagula dda nga sinaba nakufuna kati bisigadde byonna twagala kakasa abo abayaaya abakukuta bajje babeerewo wali nga balina mbitooke nga ffe tuli eri bali mu kutuwujjawe bati batuyira bukadaali obumuli